Omuyimbi Irene Ntale e love ye ayagala jitwala public omusajja amunonyereza okutita bibino tubidese atte bya city tycoon Emmanuel Lwasa akatambi akafuluma kabizadde bamututte mu dwaliro ngatawa King Saha ne mutabani wa bebe kulu olutalo lukyabinda binda na mawulire amalala amangi gabeda bwanuka ku trust media Uganda Uwasobola okufuna first hand clarity information ya kubuza kogwe omulungi atugobe ila negamba kule chama nyinyo okubenanga oinane mirimu ujotu sako engalo negamba guwe yaka soko okulaba videos zafe please you can go ahead and subscribe notification bell wo veda tojela video chivela chama kulu nyo information ekutuke kubutu sawo mkwano omulungi ngo tuda wafetuku wama ulia wegabelaga kwa tagana kuwa celebrities bo abali mugwanga Uganda even around the globe ebyo bituku wase osilike mwakasera kano tugenda kutandikira kusaidiyo mukolo gwa dizalu zindane levikson banango mukolo ababaddeko babadde batini dala twakusubiza anti febinto tumalaga byogerako ne tubireka awera munange njagala okwongera okugamba nti nga bwolaba bifaananyi ebyo ababadde ku mukolo guno babadde batini dala nga muno mwe mwabadde n'omukulu Aloysius Bugingo ne mukyala wa Susan Makula basobodde okubeera omu ku abo abamu ku abo kojaka aidiktingamu basobe dokubela abamu kwabo abayitidwa ku mukolo guno okwokana ko ku mikolo jaba celebrities ezibadenga jikolebwa ebifananyi ne bifuluma guno omukolo tegwafulumiza ade nakafananyi era stoba namawulire abara dayo fetwa sobodo kuba kebyo nituyo katuyi batusa ko munanga abantu babadde batini dala abantu boba abadde bamuswala dala era omukolo gwabadde gwa mangu mangu abantu ne bebuza kiki dala ekigena mazo omukolo guno gwabadde ko bagagaboka e abataina nsimbi tebala bidu Ata na emikwano gy'abagole najyo gy'abadde mitini data tumanyi nsonga lwaki omukolo guno tegwayitiddwa ko bantu naye abantu batandisa okubeera nga batandika okwemulugunya naye ffe nga ffe wa trust media tugamba congratulations once again to this couple but na kizibu nnyo tukkirize tugaane okubeera nga omuyimbi asobola owasa muyimbi munne naye levikson n'omukyala desire if you decided to make a family together then fete tobayinako obuze weyo njagala mbere nga nkujayo nkutwaleko owa city tycoon nannyini sente Mwami Masaka, minye chinde keche, omukulu Don Emmanuel Lwasa. Munango omukulu ono, tuwaja netokutusa kwa story. Ndi akatandike, akogu sebu kate wa. Echo kato ya kumu okoyeke njini na gama nze, yenza abade mukatambi. Mundaba wenina waka omukulu oyonga yeyoge. Kuna yewe tuogera mukasera kano, alimu dwaliro. Alimu dwaliro mukwano ng'obulwadde bumutta era we tuogera tuwagenzeyo kufa mu dwaliro. Ntange finger faba mawulire we twategeddente omukulu Lwasa ayinamu obulwadde twadduse mangu nga twagala tumanye munnange omugagga ono yabadde kye we tuogera munnange alimu dwaliro ennyanama ali ku cupa obulwadde bumutwalaganya twatuseeko ne tumugamba bannaye mukulu ng'olabye n'agamba bannaye abamawulire tebukisusa ekinnuma ekiri kituufu nina typhoid ne malaria mutinti najja ŋŋenda kubeera bulungi nkomewo nate. Mberenga ebintu bye nina okola mbimaliriza ku story ya Lwasa ne tulabidane mukyala wejjukira twakutusako information nti alikola ku mpapula za divorce abandi batandise dogama nti alabika pressure ya omukazi yalimu okumulwaza nze njagala nkuje mukwano tweyongereyo ku mukyala Irene Ntale munnango omukyala ono Nga bobi manye vya celebrity life munange nga bafani watandika bannayo seto linga di miaka 3 okuze Irene Ntale okuze ofumbirwa di otulaga di omusajja munange omukyala yagambye engeri gye mwagala ennyo mfumbirwe nze sigenda kayana nammwe ayaina omusajja wano kutita nga asobola okubeera nga amumpanza amumpe sirina buzibu mfumbirwe omukyala yagambye ye tewali kye mumugamba ayina omuntu yenna nga amwewulira oba omusajja ng'oliyo nga wewulira oyina ebisanizo ebisobwe Ayuintale. Ijangu mugamize Ayuintale munange nkusobola omukyala ono munange bwato bwe yagambye abagoberezibwe ku Twitter. Yagenze maso n'abagamba you people should suggest a right man for me nga olaba posti efete twagala tujogerere nnyo naye era ku nsonga ya Twitter munnange amawulire agaliwo okufa abadde bamanyi omutimbagano ogwo obulungi era nga tugukozesa munnange amawulire si malungi anti Twitter is down countrywide wonna wonna ensi yonna around the globe
nange omutimbagano aguno gubera abantu baguyita gwabayivu newe togera buli mulundi wagezako gwa access nga gugamba there is an error here omutimbagano guno gwa tita guli down worldwide simu Uganda wakakwata wasosentu laba mwimbi Eddie Kenzo nga gamba he can't access his Twitter handle netulaba nabanja balala nabonga bagamba banayi Twitter bade chenaje okusinzira ku mukulu avunanyizibwa kubye kwela settings ezi za Twitter zitelela ya gambia waliwe chizibwe cha zewo na yenga bali mugenda maso no kuchitereze yo njagala nkuje mukwano nkuongere yo mucha information nga tuze kwa kusaidi yolu talo munango rebi gambo mukusoke chinchino twalo zanchiri kubululu wa uma chiri wakati wa bebe kula ne king saha ne tuchila uwa nyobude ne tulo zantibaja kuseto lingebia wabigwe munange utalo nolwe yongela muaba antwa bala labanji nga muno mwemuli no mutabani wa bebe kula ama nyikidua nga Hendrik Sali munango mule nzono yavudeyo atena atakinga nyo king saha yagamye no gambo ono si king saha ono queen saha chindwe chitali chirunji hayongele dedalo kuvola omukulu ono in fact tulowooza nti ayingira mu ntalo z'abakulu yeza atandiyingiddemu ekireetera abantu okulowooza nti oba oli awo alwanirako taatawo ekitali kituufu okubanga tali mu liigi ya King Saha otegezako kuna analyzinga ekintu kineno kyo kiri nti ono omwana mulenze mutonnyo myaka mutonnyo mu nnyimba okubeera nga lwanagana ne King Saha King Saha y'omu ku bayimbi abamanyi abayina talent abayina voice nga bwe batuuka ku kintu ky'okuyimba bakikolera ddala Hendrik Sali ennyimba ze ntini ekyokka ali mu kulwanyisa omukulu King Saha ku nsonga yamu omukulu ono Hendrik Sali yasobodde okubeera afulumya akayimba akamanyikiddwa nga story ya Semanda njagala okusooka okujjukiza nti omukulu amanyikiddwa nga King Saha amanya ge alina kerya Semanda munnange ekitegeeza nti akayimba kano yabadde akakubidde omukulu ono bwa obuliriza lyrics z'akayimba kano zikyokoza busokozi era kuyita tugenda mu lutalo munnange yagambye Semanda tayagala kunaaba mbu King Saha tayagala kunaaba n'ayogera ku mulenzi eyava mu ssomero bwe yava mu ssomero nga adduseyo na buddusi n'atandika ebintu by'okunywa enjaga ate bino byonna byonna ejjukira tata we bebe kulu yali accusing omukulu King Saha nga weyinzibu ku nsonga ye z'alowooza lwaki King Saha talina kulondebwa nga president wa umma ekitongole ky'abayimbi munnange yagamba mbu King Saha akozesa ebiragalalagala mu kaseera kaneno ate we tulaba nga mutabani we yasobodde okuyimba akayimba story ya Semanda ng'ataddemu omuntu anywa enjaga omuntu atayagala kunaaba kituleta suspicion ne tugamba nti mbutufu yabadde akayimba kukyokoza mukulu King Saha ekintu kineno tetwagala nnyo kiringiriza newankubadde twagala ffe ogwomulungi we analyzing re olabe olutalo luno lulagawa ani mutufu ani mukyamu ffe mulimu gwaffe gobera gwakuwa information then you will decide on what's right and what's not right. That's all we have for today. Nkobaza gwe omulungi atugoberedde okuva gye twatandikidde okutusaba ne gamba okola kyamanyi nnyo okubeera nga wesiga Trust Media Uganda as the number one source of information about the celebrities all around the country and even around the globe. Musibe bulungi ba mikwano mwelaba. Era mbakubiriza funa passport obere citizen yawedde. Passport ojja kujetaga mitu bingi ojja kujetaga mukutambula ngendo zo passport so kuyambako ono bibino tina toina ID passport ejile kolawo passport bujja kuchango ino mukisa nalabi abananga muyaya nda diru ya kata World Cup naye nga temuina passport ekyo kyale so obuzibu ngoli agamba ngende ndeka ngende nenga passport ye mujja somba kubiriza amanyewo okujja gendo jijjo atamanyi wa kuja passport eyo jangu kubire simu tujja kuyamba kufune passport mu bwangu benzi kolede ko mukitegede benzi kolera buli jo passport muzuulira betu yamba ko kuzifuna so tubayamba ko kufilinga forms ezo bichi basinga tebitegira obutali musango kubanga temuyambidwa nyo kusomesebwa naye mujja kuja ofune passport anytime bo bane passport yo travel kusanga diweja ebitu ekata bya zinga bya almost bwerere naye nga omuntu alina passport nga yemujjamu bangi mwagadde okugenda e Saudi ne tekulina passport so funa passport twala obudde bwonoonya passport wakuona ku tugikufunide tukuyamba ogifune tujja kusomesa butya ng'ogifuna tubitegeere oba kitegeera bulungi nnyo kati so n'olwekyo gavumenti yagambye passport zammwe bagenda kuzoonoona buli alina passport nga togijjangayo ng'omanyi nti muganda yewadde sanatakimayo passport mugamba agenda kimeyo passport ye passport yo kasiteweza omwaka katugambe leero mmeka nti 2 June n'ogisasula 2 June 2 n'ogenda paka 2 3 nga togyeyo passport yo June bajja kugyonoona
soka tubira uandisi zaachi kwa zi zaweli ili za sende lwaju za sula sende zofuna passport yota fayo anyway so wewebuzo bili wakati waguze passporti nawe akola passporti wacha bantu bitanda nyoko ya uandisa ato kuzichimewe ni zibira ni chibira antichili a bit low tipa fayo nyoko zinona so nolecho aba passport take your time go and pick your passport ebintu bitambule kati nyongero kubajukiza anti ate omara kufuna passport yo ojofuna omuli ba makanika bano ba makanika motoka manio automatic makanika engine nkola masanyalaze ga motoka makanika air conditioner ku garage je nkolera nkola nze makanika pump abana basomye wiring abana basomye makanika zingini abana basomye kola ebintu mipira jichusa wane Kampala institutes nyingi nyezi zenga zisomesa abalo kanika ne garage tezimala omwana asoma nabera ku garage nga akolera bwereere omwana asoma nabera jali yonna ku garage nga tewali mulimu jangu okubira simu simu yange eri ku screen yao 0755 10 5 6 5 5 ewala kabonero kange osobola okubanga ofuna omulimu gwa makanika ennaku ogenda okigobe mukize chikoda gani mekaniki kasoba ngo chitegira obwe jangu miaka 38 miaka ana miaka 37 kudda wansi paka ku miaka ngabiri mungu mu obabiri jangu we weekend tuba bichidako ojafuna mulimu katali ebitu bitambule bulunju nyo sono lecho boli chisa nonyo mulimu wano ngo yagalo mulimu ebwe ngukubire simu mulimu jagufuna wadongo isenda makuwa matufu owe chitegede mbunji nyo sono lecho mwuseze nja uru simayaze njagala kwa kandama made mbuyi wogu agala jabufu na u o chitegede uyagala wa cleaner e saudi ujabufu na uyagala wa kayateke saudi ujabufu na uyagala genanga kilina dubai ya budabu ujabufu na security ujabufu na owe chitegede e katari emili mumuja kujifuna uwejili jangu kubile simu jangu kuofisi registeringa nange osoro kubanga ofu oyita mukube tufu ofune company egendo kutwala wala bikente bitu bitambula nga bono ba obyetaze sono leto mbajukiza passport za mabagenda kuzoja mino bina tubiyogera na ye go pick your passport as long as wajikola tojidekayo chiringa kundaga muntu mwe wandise ndaga mutte mazifuna na yulu sinaba to basasira mu konti abantu protocol yao nunji eh utadao na ali na passport nga tajira natuka na kwa mwa amanyi neka ndawa kola passport mugonze mukubulamu passport zibenga tezeliwa yo nyo omuntu akole passport abenga china feeling ejifuna na yo omuntu passport yane lwayo na amale banga passport egendo fuluma ngiyali agende bulaya chusa da yafuna muri mukiyeba tonga magomesi na makanzu kale na obuloza banazi chimayo au appetite tebe fude gabye sonyuma ngali nate lwali damu afuna jozo chitambula ekigende bwero nyongero kwa juki za mweba carpenter, abakola aluminium, aboche nziji, madini saa, eminu kwa jina java no, abantu abasomyeko, mwenechi nchua mkono chwa tegira, mchangu, eminu mje mjejidi, 6 months contract na yecha atambula, tenda guwa kecha wala kenda kuzonga muenda, kubesimu, jangu, osoro kubanga ate, ebintu bikuwa saganya, ebitu bitambule, ngabu unobo bietaze, sono lecho, mudipati meseji jawo jango funo muli mabwana baji mujino nyaji chaganye kata Dubai Abu Dhabi Kuwait Saudi Arabia emini muwejiri mwezi nsezi njawo jono bofoka sinze ko sono lecho ne passport za bagina zocha icho kibajukiza chukulu nyo chibi nyo kubanga msajja gama ina passport emitwale 3 ezidi unclaimed kusinga kuulya sente ezidi yao mama nyabo singa kula wule zidi sente meka ezidi ya uzimate kamu ewa bumbi kwa sente buwe basawo owa sitegele passport mitu wale sa tungo manji sente meka ze mwate kayo ni mutazi kila imi ingida sono lecho gamba muno agame mune mwuguze passport wajijayo ejo jini chitambule mwusoro kwa nge songa mwuzi kwa saganya kare no mwere bulunji na yenga abano nye mbili mu you call me emili mjama uwe jidi nzo wasyo mando.